musigale nga muli bwe muti mweberere mbebere bazuukufu nnyo amaaso gamwe mugateeke ku bantu bonna abayimiridde n'oyo abatulugunya mu nsi yammwe. Njagala okubebaza leero mbadde nsoma komenti za Eddie Kenzo bw'afunye akabenje. Waliwo komenti nze n'agamba nti kano kalabika si kabenje, kano ka video clip ka video ya biwoobe kirabika. Kugamba ngolaba abantu bakomenti nga Free Lumbuye bino tebina makulu no diversion twagala Lumbuye. Nze nina message gye nfunyawo munzizizaamu amaanyi. Leero lwensayini nze ne ngamba nti nze nja kufiira ku kino bannayuganda kye bakkiririzaamu nange kinzikiririzaamu. Nja kufiira mu kwagala kwammwe. Nze njagala okusindika message eri bana abasajja batunoonya yonna gye tuli. Tinze bwe mubanga munfunye munkubenge essasi limu ku mutwe nfe, temuntemangako amagulu, temunkubisanga amasanyalaze, temumbonyabonyanga, naye nga nfiiridde ku saidi y'abangi. Nga nfiiridde ku kwagala kwa bannayuganda, nga nfiiridde ku saidi y'abangi. Nze muntemangako kugulu. Sole nze munkubanga masasi, temumpisanga mu bulumi. Nga Amini engeri gye yattamu Benedicto Kiwanuka si gye njagala. Ebyokusooka okunda wako n'okunkubisa amasanyalaze n'okunda wako ebitundu byange byekyama. Nze munkubanga sasi, naye ngenda kusigala nga njogera ekyo kyenteekeddwa okwogera mpaka nga mukoze bannayuganda kye baagala, mpaka nga muzzeemu amaloboozi gaffe kigayayanira bye tugenda okwogera. Ne bwe munaatunoonya, ne bwe munaakwata Lumbuye oba mumukoze ekyo batakomyewo ku siini, tetugenda kuva ku kino kintu. Kino kyatandika tekigenda kukoma okutuusa ne bwe munatanze omwana wange bwe naamuzaala era agenda kutandikira awo we nakoma. Kino Malcolm X kye yakola nga kitaawe avudde mu nsi, kitaawe yafa alwanirira ekintu ekimu, taata we yakireka tekimali tekigwedde, ne Malcolm X yatandikira awo. Kino kye njagala okugamba gavumenti ya Museveni nti yonna gye munaatunoonya tugenda kuyiika bangi nga bwe mulaba Shakira. Bwe mwatwala Shakira n'abageesera, kati waliwo omupya yazze ate ye wa mulyo nnyo n'okusinga oli. Ekyo kye tubagamba. Mulina okufuna amagezi nga gavumenti nti bw'oba oyagala okugobawo akawoowo k'embwa ewunya mu nnyumba, ojjawo mbwa naye tobeera ng'ofuuyira bufuuyizi. Eno gavumenti bw'ewulira ekiwunya mu nnyumba mmese yafa, efuna dduumu n'ebeera ng'efuuyira. Mu kifo ky'okugjawo embwa ewunya n'osooka olwanisa akawoowo bo bafuuyira bufuuyizi. Tosobola kufuuyira kiwunya ng'ekyafa kikyali mu nju. Mukole ku bannayuganda bye baagala, temugenda kuddamu tulaba kuno. Mutuwe demokrasi, mutuwe eddembe lyaffe mu nsi, mutukkirize tubeere mu nsi yaffe nga tuwulira tuli bannayuganda. Mulekerawo okutitirya abagwira nga ffe mutuyita bagwira mu nsi yaffe. Temusobola kututta ne mutumalawo. Ne bwe munaawamba Lumbuye, balumbuye 7 bagenda kujja, temugenda bazikiza mpaka nga mukoze bannayuganda kye baagala. Njagala okubebaza bannayuganda mukoze ekintu. Mbadde nsoma komenti za Eddie Kenzo nendabira ddala nti bannayuganda guno omulembe gwo mulala bali ku kintu kimu. Free Lumbuye mu kifo ky'okusaasira afunye akabenje bagamba sente za mukama wo zaaweddewo. Obadde ogenda ggulu naawe kufuna wasalimusale. Essente z'ekibi zikomye. Ng'olaba bannayuganda bali ku kintu kimu, baagala nsi yaabwe. Njagala okubebaza mwebale kwebeereramu, era njagala obbakubiriza bannayuganda senga mwali bino ebintu temubitaddeemu ngatto kugezako okusomesa abantu bonna kubasomeseza mu komenti. Abantu bangi baali badde babalyamu enkwe, naye njagala obbebaza bannayuganda mwebale nnyo, mugende maaso nga mutereza abantu nga Nsereko Muhammadi, nga mutereza abantu nga buno Butamala emirundi bwonna obuvaayo okubabuzaabuza mu buwereevu mubufune we mubuteeka. Bonna bajja kutegeera. Njagala bagenda okuva mu nsi muno nga bakitegedde nti ensi yabakyawa, bakole bye bakola babalyemu enkwe nga bakitegedde nti ensi yabakyawa. Kino kankikugambe muganda wange, never allow anyone to come on this social media or any platform and tell you that he's supporting Museveni because it is his constitutional right. It's wrong. There is no any constitutional right. There is no any constitutional right that allows you to support a murderer, to support a kidnapper, to support a criminal. And you tell your constitution, it is your constitutional right. Mwami Museveni does not deserve any support from Ugandans.
omuntu yenna golaba nga akulimbalima nti lino ddembe ly'okukkiriziganya ne Museveni oyo mulabe w'Abannayuganda mulabe nkubuulira amazima abantu abasaana support n'okuwagirwa mwami Museveni taliimu tulinamu abasajja nga ba Uhuru Kenyatta tulinamu abasajja nga ba John Pombe abaafa Museveni taliimu mu bantu abeetaaga obuwagizi. You can't support somebody agenda okusindika abasajja bajje mu nyumba y'omuntu bawambe family ye bagitwale kiro babuuze tukulu omwami mumutwala wamuleke nga mubakubye nga bayika amasira mu matu. You cannot support somebody agenda okwewola trillion 4 akoseeko trillion emu endala zonna azigulemu tiyagasa asasuleko bansereko asasuleko bayisima Olex nga bavuma ku bantu sente zammwe ne bazewola ne bazikolamu bintu bala. You cannot support such a person. Nojja wano n'ongamba it is your constitutional right to support such a person. That is the foolery. Tusobola kujja kuno ku social media n'otandika okungamba nti nze ddembe lyange okuwagira gwe njagala era ddembe lyange okuwagira Museveni. Eyo si constitution, eryo si ddembe okuwagira omutemu, eryo si ddembe obwo bunnanfuusi. Tosobola kuveringa ebikolebwa government ya Museveni byo temubipostinga ku page zammwe kwolesa bikolwa bibi. Mwakapostinga abatemulwa ku street bameka, mwakapostinga abafa covid nga mu ddwaliro temuli bitanda na oxygen bameka. Musoke mujje mutubuzebuze nti ddembe ly'okuwagira omutemu. Is it your right really to support a criminal? Is it your right really to support evil? Nga mujja nga mutugamba nti it is my constitutional right okuwagira gwe njagala. Just because I disagree with you, my brother, my sister, Uganda is mutandiko kubola abantu bano. Mutandiko babola nga kyemukoze Eddie Kenzo mu comment sibadde simwagaliza kufa. Era sisanyuse nkiwaki afunya akabenje. Naye waberewo kyayiga nti bannansi batereka era balaba buli kimu kyemukola. Buli muntu yenna yali avuddeyo. Noyimirira ne Museveni n'omuweereza eddoboozi nti yasinga mulungi mpaka last. Ugandans are watching wherever they are. Oba bali mu America, oba bali Sweden, they are watching everything you are doing because they bakimanyi. Temuwagirira bwerere, mumala kupakira migati mu nsawo ne mufuna kyemulya ne mujja ne muba studia ne mubalimbalimba nti muwagira Museveni tukubanga yasinga. You cannot support somebody who imported mercenaries from Somalia to come and kill Ugandans nti ba terrorists. You cannot support such a person. Nojja kuno n'ongamba it is your constitutional right to support whoever you want to support. That is the foolery. Bannayuganda njagala okubeebaza mukoze omulimu gw'amaanyi. Mwongere obbasomesa. Mwongere okukola kye mwakoze nsereko mu komenti. Ne kimujja ne mu buli n'akola live asobole okwedifendinga. Agezeeko siga ekifaananyi lumbuye nti lumbuye muvumi lumbuye avuma obwakabaka. Byonna ngenda byabya. Mukole ogwo gwe mukola baganda bange. Ngenda kusigala ku kino kyenjogera mpaka lwe bali tukuba nze mbasabye. Bwe balinga bankuba. Bankuba engalimu nga linjijawo. Sibino byakumbonyabonya kunsalako bitundu byakyama kunsalako matu munkube engalimu inve ku nsiku ne ya Uganda ngende okufa twawukanya nnaku fena tuli bakufa. Mwebale bannayuganda mugende maaso ne kino kye mukola muboole abantu bano mubabole teri yagenda kulimbalima nti ddembe ly'okuwagira Museveni tasaana buwanguzi bwonna Museveni tasaana support yonna no mwami Museveni talina support gye yeetaaga. Kubine ebiri mu ggwanga ne mwewola sente zaffe ze mulina okugulyamu abantu mmere ne muziwaamu bayimbi nga amalwaliro temuli mu ddagala nga temuli oxygen ffe tusasule bye tutalidde ne tubeera mu nsi nga kiri awo kiringa kidandali onaafuluma onaayingira omuntu n'ajja yesterday okuva e Nigeria okuva e Rwanda okuva e Kenya enkya n'agula ettaka n'azimba n'afuna IDM n'eyange ng'endaga muntu zifaanagana nga ffena tuli batuuze ziggwako lumu nsi ki eyo. Ne mudira bannansi ne mubafuula abaddu mu nsi yaabwe ne babeerawo nga balinga bisaaniiko. Mwe ne mujjawo ne mutulimba this is my constitutional right okuwagira gwe njagala. Is that constitutional right? Bannanfuusi mmwe abantu abatalina mitima wadde jagala ensi yammwe emirulu ne gibafuukira emirulu ne mutagumaako okufuna akakatono kemulina ne mugamba nti tuva mu nsi yaffe kugirya mu lukwe ne katugumire ku mazima ensi ekituufu ebonaabona abantu bafa abantu bali mu mbeera mbi ne musalawo mutunde ensi yammwe mu bulamu obufana bwe butyo. Nojja kuno n'olimba abantu. It is your constitutional right. Ugandans, mark these people. Keep your close eyes on these people. Whoever has ever opened his mouth and gives support to Museveni, mark these people. Whoever has ever extended support towards this man, a killer, a person who comes on TV and brags of killing Ugandans, mark them. These are enemies. Bebatabagaliza. Beba bavuddemu ne babafuula abaddu mu nsi yammwe. Mark these people.
Chemukoze Kenzo mu comment, chemwakoze Nsereko mu comment, keep doing that. They will know that you know. Ntibalabe. Temupowa. Nsomye comment nempulira amani. Ningamba nze sijja kuva ku kino. Bananzita ndi kusaidia abangi. Bananzita mpagira bana Uganda. Nze nakiro nakolo obwakirina. Nayonje kubo. Nalya kyendidde. Naye nga nsigadde kusaidia mwe. Nalya kyendidde. Yes. Mugumire ku kino. Bana abantu abafanana bwe bati. Ulina averi ku TV naje na kubuzabuza nti nze mpagira President Museveni kubanga ze dembe lyange eryo si dembe. You cannot support Museveni. Museveni does not support any support. Museveni does not deserve. Museveni is not worth any support. Tosobola kuwagira Museveni nojja kuno ku TV no tulimba. Ugandans are watching. Buli muntu yenna nga wakera ku macha ne tukulaba muka video ngo bagira Museveni ngo twala sente. You don't support for nothing, you support for money. Muyagaliza mwekanga bannamwe bafa. Bewola sente zaabwe zijeze bayambe mwene bazeba wa mubabuze buliza ku TV mubabuze buliza ku bugundi bamwe ne mudda ku sente za bannansi zebagenda okusasula omuzukulu zagenda okusasula omwana wange zagenda okusasula mwene muzirya ne mutalumirirwa n'abantu ne mutafuna kona mitima jigama naye ensi yaffe eri mu mbeera mbi ne mulabanga bannayuganda babonaabona beyokera mu mayumba bali ebikuta by'amatooke bali mukubonaabona gwe n'osalawo ejjo kuno ka TV obuzeebuza abantu n'oleetayo miliyoni emu n'otandika ogisuulya bannayuganda mitwalo 5 muweereze ennamba z'amasimu mubawa ku ssente zaabwe ne mubafuulingira okwo n'oddayo eri mu state house n'oyogera ne mukamaawo ne mutandika okubuzaabuza bannayuganda mumaakinga abantu bano. Ugandans, mark these people. Mark these people. Thank you very much. Temwerabira mubabole mubaposting mubalabise teriya wagira Museveni kubwerere kino kijjo kunze taliyo Museveni takyalina support ne bano bakola nabo baliyo lwakaja Bobi Wine yabitugamba nti guys we have support even within the system yabitugamba Bobi Wine. Guys we have support even within the system. Tuyino obuwanguzi n'abali mu state bawagira ffe baliyo lwa money eno government bakyajagala baliyo lwa sente. Bobi Wine yabitugamba nti tuyina abatuwagira bangi ne mu state tuyina bangi mujja kwewunyanga government yaffe je mu buyinza nga waliwo abadde mu government ya Museveni nga ate bakola naffe. Nobody supports Museveni. They support money. They are there to keep their position. They are there to get money. Tewali agala Museveni. Buli muntu yenna ajja wano n'akusuulira n'akulimbalimba. I love Museveni is a good president. He's a liar, he's a hypocrite, he's devil. Era njagala bakubiriza bannange kyemukoze Kenzo mu comment, go ahead. They will know. Mwe mwabayimusa bagenda mu ziwere ne bakola amaloboozi baagakolera eri mu Lwerwe ne bakola amaloboozi ne bajja ku Garden City ne babakuba ebivulu ababa supporting abali bawuki bakasuuli bavuzi ba taxi bavuzi ba boda mwe mwa supporting abantu bane mbakolera amanya ani ali bategedde batuse ku point lwe balina okuyimirira namwe ng'ensi eggwawo nga babagoba ku mataka bapulaninga bakuba ku mataka babafuula abaddu mu nsi yammwe babafuula bagwira walabye omukyayino bamuyindi nga ze ne mundu alamuza ttaka yeeyongeza nako asinge n'ekiwanya kisembeze eno ebyo bikola mu nsi ki obikola waani obikola mu nsi yaani obikola mu nsi yaani genda eyindi ya wano otandikewo supermarket oba pharmacy olabe otundemu ng'oli wa black ng'olina enviri nga zino olaba onaafuna kugulako genda mu UAE tandikawo grocery tandikawo bakala ng'oli muzina enviri nga nzo olaba onaafuna kugulako olina funa muyindi atundemu eyo bakala genda eyindi ya wano tebasobola kuwagira nga toli muyindi naye ffe waffe gy'obisanga wokka okisanga Uganda ng'omuntu ajja leero okuva e Kenya ajja leero okuva e Rwanda ajja leero okuva e Tanzania leero ne bamuwa ekyapa ky'ettaka n'azimba ne ID ne bamuwa endagamuntu ng'efaanana n'eyoggo omutuuze alina bajjajjawo 5 mu Uganda be baaziikaawo biri waffe biri mu Uganda awo nvuddewo who is Lumbuye musitwage no Lumbuye yaani wano wengenze wewandeese nzo okuddamu nsooka kusoma comment sooka kwetegereza buli kimu kye boogedde ebedda ndaba bakulitisaizinga waliwo naawe twaba bali mu struggle nga bakomentinga birala tetukkiriziganya naye biki
kino kanchi bagambi ono Lumbuye yandese leero. Who is Lumbuye in this struggle? Who is Lumbuye? Kino njagala mukiwulirize baganda bange Lumbuye kye mu struggle eno. Lumbuye yani mweno struggle. Lumbuye yani mweno revolution. Lumbuye yani. Lumbuye jinja ly'amaanyi nnyo eritambuza Museveni embaliga ne Muhoozi. Lumbuye jinja ly'amaanyi nnyo eritambuza Museveni embaliga ne Muhoozi. Ono omwana asula Museveni mu bigere ng'ejjinja. Museveni mumulabe engeri nnaku zino z'atambula. Atambula ebigere biri biti oyo Lumbuye. Nkubuulira amazima. Ono Lumbuye si kyangu kyakumuzaawo senga tadda kusinda. Ekyo njagala mukitegere mwenna abali ettake. Njogedde ne mukwano gwange aliyo ttaka mbulidde embeera eriwo. Naye mbeegayidde baganda bange ng'oli ttake. Mbeegayidde ng'oli ttake. Bambulidde embeera ettake. Nga yemu olumu Stefana eri e Kampala. Abasajja bakuttira ku mitwalo 2. Ku mitwalo 3 abasajja bakujjawo. Njagala baganda bange mbeegayiridde mwenna abali ettake mu nnyambi baganda bange. Omwana ono mumuze. Munoonye. Buli kimu ekisoboka baganda bange mukikole. Mulabe nga munoonya Lumbuye gyali. Oba bamuse tumanye. Lumbuye musajja w'amaanyi mweno struggle. Lumbuye asuza Museveni nga teyeebase. Lumbuye adiriza plans nyingi bana abasajja ze bali tukoze mu Uganda nga Lumbuye yazikubye ne batyo zituukiriza kubanga bamaze obbaalya. Lumbuye yasinza okuexposinga Museveni kino njagala nkibagambe. Twali badde tetulaba kiriwo abadde Lumbuye. Ono Lumbuye mumulabanga owa bulijjo message babadde nga bagimuwa kuvira ddala mu state kino yakyogera nti mulinde Museveni ave mu buyinza. Nja kubikula ennyumba n'amabaati gaako. Bino ebintu bye mbadde mulabanga Lumbuye ajja n'asoma ku mpapula ze. Ebyo ebintu birina evidence, birina audio, birina ebifaananyi, birina buli kimu. Tasobola biteeka ku social media kubalaga. State ebe ino okumanya ani gwe twali naye ku lunaku. Eyo drone abamaze ogiwaayo. Kiba kitegeeza nti oyo omuntu bagenda mujjako omutwe gw'ensingo ye yayolesezza. Lumbuye yabagamba Museveni kave mu buyinza ennyumba egenda kubikuka amabaati. Oyo omwana gwe mulaba ayina obujulizi ayina message mbagambe omwe ekitiibwa Kyagulanyi yatugamba nti mu system tulina abatuwagira nga bali naffe. Oyo Lumbuye ayina evidence buli kintu kyabadde nga asoma n'aleeta wano ku social media. Bino mbabuulira amazima nteekako omukono wali ne bagutema n'esigaza half. Oyo omwana ayina message nga tasobola giteeka ku social media evidence. Kulaga bamuwa message na china audio na zijje ziva na message na jeziva. Nezo drone tasobola ziteekako. Tasobola kuleeta ddoboozi kuno. Tasobola kuleeta kuno evidence. Lwaki? Nti oli amuwa message ne ziri drone abastadde matiga. Baba genda basaanyaawo. Yes. Kino kyenkugamba gano ge mazima. Lumbuye eddoboozi ya Lumbuye ne limala lisirika mujja kwekanga nga Museveni nga Muhoozi ye president naye nga temwategedde. Bino Lumbuye byabadde akola kusasula plani zaabwe. Babadde nga bamuweereza message direct from the state. Yakugamba nti linda Museveni ave mu buyinza. Ngenda kubikula ennyumba n'amabaati. Kiki kye wali otegeeza guluzo wali otegeeza ki? Ono omwana ayina information nga ayina ne evidence. Guno omulimu Lumbuye gwabadde akola batono nnyo bannayuganda basobola okugukola. Batono nnyo abasobola okugukola ku social media. Ani ayina bidi neyo lo okwogera Lumbuye byabadde ayogera. Lumbuye omwami gwe bayita Agri Kiyinja aliyondoza mu America. Mumpulirize. Yawandika katabo exposinga dynasty ya Museveni ne programu zabe ze bali bategese. Yawandika katabo ako Lumbuye gundi oyo Agri Kiyinji. Nakateka ku website nakateka ko loko nakateka ko password nga tosobola ka accessinga. Oyo omwami Kiyinji kwe kubira Lumbuye namugamba osobola okusoma katabo ako nkakuwo kasome. Nga government ya Museveni mwega ya katabako kajjo ku website nga ya kalokinga they cannot access it. Nobody could access it. Ono omusajja n'agamba Lumbuye n'amugamba manyi Agri Kiyinji n'amugamba obaye Agri Kiyinji obaye Kiyinji mumumanyi oyo omusajja abadde nga akubanyo government ya Museveni tali mu Uganda yadduka. Yagamba Lumbuye kana akatabo osobola kasoma nkakuwo inallo nti campaign osobola kasoma najja nakasoma na exposing a dynasty yonna program z'abana basajja zibali bakoze nga teri yakisobola.
Gomanyo yulumbuye byatutaasiza ebyali badde bitutuukako nenga bana abasajja babitidde bikola lwako amazobbabya obimanyi ono lumbuye tali yekka mutumuluza nti ebintu byabadde ngajja n'asoma abadde nga apanga bipange najja n'abiwandika wabbali nkugambye nteekako omukono wali ne bagutema n'ensigaza kitundu bw'aba byabadde ng'atuwa abadde nga yabiwandika ono omwana alina information nga tasobola giteeka ku public drone zonna abaazimazo zikuba bano ba Museveni buli bayingira mu meeting okola meeting basooka kumagamaga oba drone tebalaba kubuuli amazima ono omwana muveeku ekimukubisa bano bonna abasajja boolaba bansereko buno bonna obuvubuka obadde bwimusenga bumukuba bwonna yamala bwambula si bwakabaka tebakulimba nti lumbu yabadde akosa propaganda yakuba obwakabaka yavuma kabaka yavuma katikkiro basajja mivule ye yasuubizaako n'okubwokya obwakabaka asanye obwakabaka bonna basajja mivule tewali yamukuba saalaba konsereko ngazze ku Facebook ng'akuba basajja mivule basajja mivule ye yabusuubizaako n'obwokya n'obumalawo bonna bamaliza abaganda lumbu yesi asoose okwogera ebituufu ebifa ku bwakabaka abalala babusuubiza n'obusaanyawo nga babwokya basajja mivule yasuubiza okwokya obwakabaka bonna bumalewo ani yamukuba ku Facebook Nsereko yakayogera ku basajja mivule emirundi emeka abalumbi obwakabaka nga bangi njagala nkubuulye bino babyekwasa bwekwasa eno fitina omwana yabambula n'abalabisa emirimu gyabwe ne gifa lumbu yogamba nti Uganda okuterera Nsereko amala okufa n'abo abalabi yasoma yali tategeeza nti yagenda obbatta yagamba kyali ategeeza abantu abamu tebategera mangu nti bano kyekizibu kya Uganda badde abo dealers bakulaga nti bajjako Museveni naye ng'ate bamukumidde mu buyinza bibanu teyagamba nti yagenda okutta Nsereko no yakugamba nti Uganda okufuna emirembe n'okuvuganya ebituufu n'okufuna enkyukakyuka Nsereko amala kuvawo lwaki nti Nsereko musota enkyasiba mu State House ensasiba ku TV kubalimbalimba oye lumbuye buli abadde amulumba yamala mwabya yayabya katama n'emirundi nga handula wako ye hamu kajja mu struggle kaze kulya tebyamala ne bizuuka kati mwali mu struggle teyadduka buli kyabadde ayogera kibadde nga kibaawo yabyogera n'abagamba nti tamala emirundi mukozi yajja mu struggle kuyiya teyamala ne kibaawo bye bine bikubyo ono omwana netalina nsobi ono omwana ali ku kituufu tetusobola kuzzaawo lumbuye ekyo nkibabulya baganda bange lumbuye struggle y'amaanyi lumbuye jinja ddene lumbuye nga taliiwo gwomanyi lwaki lumbuye bamugjawo bana abasajja balina pulaani nene balina missoni y'amaanyi nga lumbuye bw'abaawo ebimu bigenda fa ekyo nkubuulya mazima lwaki nti yalina lo yokka esome ebintu abasajja bali mu state bye bamuweereza bino ebintu nkubuulya mazima bye baba babimuwa bamuweerako ne proof bwe babeera babimuweerako ne proof tasobola giteeka ku social media lwaki nti ziri drone enkyaba bagenda zijjako emitwe Museveni atufugidde mu kutubuzaabuza akozeseza bafutukumira mu buddu akozeseza baffe akozeseza opposition okubalima nti bavuganya bawagira ffe naye ng'ate bakozi ekyo sijja kimenyawo tosobola kungamba nti yonna Kampala ekulembera opposition yonna Kampala the center of economy mbu opposition entuufu oba ofulinganiza ndi musiru kutuukaawo ngamba nti opposition eri mu Kampala yonna ba MP abali awo simanya ba meya baani bonna batuufu nze sibangako mudongo kutuukaawo. That is the center of economy. That is the interest of Museveni. Tasobola kuteekawo bamuvuganya bokka ayinamu ababi. So oli bw'avaayo n'akugamba nti gundi ne gundi balina kufa tufune entuukakyuka tewali gwe yasobya temwategera teyagamba nti yagenda obbatta bano be bakumidde Museveni mu buyinza badde abo dealers azanya n'azanya n'eri ebyo gye tugenda gaana byogera ekitu ekite bano abasajja okutufuga ebbanga ddene kutya bwe nayogera bino bagenda kunkyawa omanyi n'agenda okutta neiba n'osirika mbu boona amugamba bajja kukukyaba yogera amazima ofe lumu speak up ofe ng'obyogedde ekyo nkubuulya mazima lumbuye tazikawo baganda bange ekyo nkibabuulira lumbuye yasooka okwaza lumbuye yasooka okuba pulaani y'ettaka ani yali akyogeddeko lumbuye yasooka okwanjuluza pulaani y'ettaka abasajja gye balina nga ne bino bye tuwulya tebirina bakujja ani yali akyogeddeko yakubuulya pulaani gye balina mu kisanja kino n'ajaabya yonna ono jinja ddene lisuza abasajja bano nga tebeebase libamereza embaliga ne batambula mbaliga lumbuye n'oli oli ng'ali wali newankubadde mbadde sikkiriziganya naye human being. Do you know what you are talking about? Do you know the person you are talking about? Osobola okwogera lumbuye bye badde ayogera basobola obbikuwa n'ojja bano n'obisoma gwe
osobola okubisoma nga babikuwadde lumbuye byabadde ayogera osobola bisoma oli omwana abadde yasalawo nga yamira ensanafu nga yateeka okugulu mu kamwa katimba gwengodde balinga odda kuliko kitibbi kyo newankubadde mbadde simwagira naye nze oyo lumbuye mufeeko ne babuloga bonna abamukuba babadde bamutyako kimu nti baalya naye nga batyo baalya oyo lumbuye mufeeko muganda wange babuloga betwasigaza kati abamu basigala double dealers bali eno balya neeri betwala ne ku polisi nabo babakutte kumbe basindika message nti ero bakunona tebe twabikowa muganda waffe twagala kutubuzaabuza abantu abasigala mu sitwago kati entuufu batono naddala kuno ku social media mu 7 center stadde kuno yanoonya bannayuganda we balina amaanyi wateeke ssente akimanyi nti eno social media bannayuganda kubazukukidde yetambuze message yebazibula amaaso wano watadde ssente tulina kuno abafere bangi naye nga beyita banuupu kwe bali kuno Museveni akimanyi walabe wali amaanyi go wateeka ssente zaffe zonna zaali badde zigula eddagala malwali oxygen zonna ziri kuno ku Facebook tujja byogera ekyo nkubuulira amazima ekyo sisobola kirumamu yakimanya nti kati bannayuganda sitwago bagisigaza ku Facebook kwatadde ssente kyovula baagala kujjako lumbuye balekerawo bazibula amaaso lumbuye abadde akuba ekintu ng'alinga nabbi kiki kyatayogeddeeko kitabaddeewo guyogora bamusongamu omunwe yamu exposing omulimu gwafa mu state nga Nsereko lumbuye yakuba Nsereko nga ne Shakira n'abagesa tanabatugamba kyali mu state house Shakira kyeyogere muyinza okulowooza mbirimba kambi playing emu wano katono sigenda playinga binene nnyo kubanga biwanvu muwulire ono omukazi yafiira maanyi baali balina omujja baali tebayinza muleka kubanga obujulizi bwonna bwali wano wuuyo muwulire ntwala omukisa guno bagamba nti twongere kukola ki kunywera bingi bikyajja bangi bakyajja abakyakriticizinga bangi naye agali awamu gegakola ki gegaluma ennyama ndabye vidiyo ya mwami Nsereko Muhammad MP Kampala Central ng'ayita offices z'abantu obuntuntu obufulukwa ffenna tukimanyi bulungi nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine abadde ng'avangayo n'agamba nti people power kisinde tavangayo n'agamba munnayuganda n'omuntu people power kibiina kya byabufuzi of course not ate bw'oyita obuntuntu ne NRA yali ejja mu buyinza baali bayeekera right now it's the ruling party bwe yamaa neefuuka NRM abatakimanyi therefore stop minimizing stop criticizing ffenna tumanyi role yo gw'omulimu gwo omanaginga opposition mission yabadde yakusika bantu ba independence ng'obatwala babeere lining ya NRM era gwe mulimu gw'obadde okola buli omu akimanyi and I'm talking this nga nyina n'obukakafu Honorable Nsereko twali ba flag bearers mu 2016 NRM yali etumye ssente ekibiina kye twawangulira flag ezinoonya akalulu ng'omaze okuwangula flag okitegeera twasula ku state house ennaku ezi satu bameeya baragadi baaliko bakansalaazi ba MP ba division Z5 ezikola Kampala we were all there nga lwaki tutuuka ku ekyo twali tuwangudde flag twayita mu bulumi obungi ne tunoonya akalulu ka flag ne tuwangula flag ya NRM because mumanyi bulungi nti NRM balonda akamyufu bakalonda nga woolaba akalulu general elections buli member wa NRM avaayo n'agamba nze nga Kizza Shakira nsembye gundi abeere flag bearer w'ekitundu kyange so tugenda mu kalulu kennyini bwe twamala okulonda akalulu ka 2016 akaba flag bearers ba NRM twatuuka okunoonya akalulu ka general elections nga NRM tetuwadde yadde 10 kyeyina okuteeka mu bakandidensi baako ne tuteesa nga ba flag bearers tugende tubanje ssente ezo pate zeyina otuwa twasula ku state house ennaku zaali 3 nga tetulaba President Museveni mwami Nsereko watuyitako ekiro n'emisana wali ovuga emmotoka ya maroon ng'eriko Sams ng'ojja n'olaba President n'ogenda you came out gwe kennyini n'otugamba President temugenda mulaba leero mujja mulaba nkya I remember very well by then wajjanga ku mikutu gy'amaradio n'ezi TV n'ovuma President Museveni
n'omuyita simanya wakayima simanya engebbiri zakola zitya eyo storage wayogera bagenda mu nsiko simano n'aliola mu lubuto kati akomyewo akimye mutwe ng'otegeeza President Museveni okitegeera ne tusigala nga tusirise but that is your role. President Museveni omulaba w'oyagalidde abantu bonna bayayana okulaba President Museveni naye ku bantu abalaba President Museveni we baagalidde kwoli ekyo nkyogera nga ndi mukazi musiraamu ntya Allah okitegeera naye kisinza okunkulako waya gwe kwe kuvaayo n'ogaa nti obuntuntu obuzimbezimbe simanya office who are you? If you're working for the government nga sente zo zirya zirye naye lekerawo okuminimizinga abantu bwotyo si bwe wali. Fena tumanyi bulungi omulimu gw'obadde okola mu NRM nakati ng'okyagukola kati olaba people power abantu abasinga badde bajja nga bali independent bagenze mu people power wasooka n'ovaayo n'ogiwaana right now ogifuma olaba akalulu kasembedde abantu abali independent tokyabalaba bonna bagenze mu people power. You've started criticizing it. Stop it. Lekeraawo eyakusinza aba yakusinza okikkiriza oli musajja musiraamu Allah bw'aba ageze ne bw'okola otya gw'omulimu gwo teri atakimanyi obadde okwatanga ba independence n'obatwala ewa Mwami Museveni twalaba ffe twali mu kalulu you financed independent candidates ekyo nkirinako n'obukakafu naye gwe okuvaayo ogambe oba office video mpanvu ekyo mukiwulidde mutegera obusungu kuwa bujja ono omukazi agenda okwogera bino nga bino Lumbuye yabigamba densi nga Nsereko bamwanika we yajja obusungu buli muntu gw'olaba asonze mu Lumbuye emmondo si propaganda bwe tudda ku propaganda ffe tuli bayizi tuli baana bato tukyalina mu nassale abagraduatinga with the PhD in propaganda ye regimu ya Museveni yo propaganda wawe bamudocumentinga n'omudocumentinga nti abattibwa nga 18-19 baali bayeekera baagala kuziza kulonda. In your own wisdom, do you really believe that in Uganda we had terrorists who had come to sabotage election on 19th and 18th of November last year? Gosobola ekyo kikkiriza n'okigula ng'olina obwongo wayonka ne bakuzako ng'olina emyaka 2 ekyo sobola kigula. Bana abasajja bod propaganda wawe bamudocumentinga n'omudocumentinga ne bamuteeka ku TV nga tebalina wadde ensonyi. Kati bwogamba muno mbulumbuye propaganda Lumbuye struggle menya Lumbuye talina propaganda Lumbuye buli kintu kyonna kyaleeta kuno ku social media bamuwakiwe atenga kituufu kuviira mu state bw'abanga byayogera si bituufu munoonya waaki lwaki mumutadde mu sente zonna zimajja mu IMF ezaali badde ziguli abantu emmere ne mutuuka okugulira abantu bonna ne mbagulira omanyi nti eyawaddeyo Lumbuye aswanaye mu nnyumba nva kwogera n'abantu abali ettaka bangambye nti kugambye oli omuntu twamwewuunyiza tanaba wadde okola post yonna wadde video yonna era nga munne gwabadde aswanaye mu nju gwe tekikwewuunyisa bamututta atunula bwati wadde n'okukwata ka video wadde n'okukwata ka video sente zamwiwa omusolo egyo ziraga ne bagulirira buli omu abalina emitima eminafu ne bakkiriza ne balya ne bawoyo bannaabwe. Uganda eba tesobola kunywa nga tukyalina abantu abalina emitima eminafu mubuzaabuza abantu mujja kuno ku TV ne mubuzaabuza abantu ne muwolesa obusungu obungi Lumbuye abadde muntu muzibu nnyo abadde mubi nnyo tulina ababi mu gavumenti ya Museveni nga bemusaavinga nga basinga Lumbuye talina bubi obubi bwa Lumbuye kwogera mazima obubi bwa Lumbuye kubaanika obubi bwa Lumbuye kuba exposinga bwe bubibwe because ayogera mazima byayogera temusobola byogera ateekako live n'agatta TV zonna eza Uganda mulwokuba bannayuganda abasinga obungi muli bafitina emitima gyamwe tegyagaliza mwerwanisa mwekuba bukubi bikono olaba munna afulumayo ng'omugendera ku musawo ng'omukubisa akabenje ng'oyasiraana ebyo bye mwamanyira kusiranya bannammwe mwabadde mwamugenda ne kuba sawunduza nga temumufunanga kubanga emitima gyabwe gya fitina nnyo. Museveni kyavudde alemera mu buyinza titulina abantu ng'emitima gyabwe minafu nnyo emitima gyammwe minafu nnyo n'owaayo ensi yo ku miliyoni 5 n'ogula akapoliti n'ozimba naawe n'osigala ng'obonaabona ngaffe era naawe n'ogenda mu ddwaliro nga teri ddagala ku miliyoni 5 n'owaayo ensi yo. Emitima gyammwe bwe ginaba tegivuddemu obwo bunaku
Muino okubeera nga muli banaku kungulu nge mitima gya mu migagga nga musobola okunywera nga lumbuye kyakoze tewali asobola kikola yali badde yali adda sente ne yali sabye mu 7 nti ku bizimbe biri mu Kampala mpako kimulumbuye bali badde bakimuwa nava mu kino ekintu bameka bayine mitima gifana wakite musima bameka batutunze nini mugano okusiimako uyu mwana nebe yali sabye Kampala ne bamuwaye ekizimbo bamapera bali kimuwadde nkubuuli amazima gomanyi byala gomanyi mu 7 wabadde asula atuko mutekamu bilioni na bilioni za sente naagulira obukiiko bonna obuli ettake obwali badde bwekunganya ne bulwanya munabe bonna naabugulira bonna ne babiranga basindise bati tujja genda ku street tewali yenyeenya bonna bali awo olaba pato n'abalala abatonotono abalala bonna basindise ku bukiiko bonna obuli ettake kati bana Uganda balina community y'amaanyi ne bonna bali bati sente zaffe gye zaalage bali abutonotono owuta supu ne weesubye ennyama oli n'alaba ng'okuwayo ensi ye kyekisinga gwe ngodda ku lumbuye teri yasobola kukola lumbuye kyakoze. I celebrate that man. I will celebrate him for the rest of my life. I will celebrate him forever. Ani asobola okukola lumbuye kyakoze omanyi abatunze sitwage eno ne batunda ensi yaffe ku buntu obutono bagula n'abatalina kye basobola kukola nga bafulu figure tasobola documenting abantu abatano okulonda naye lumbuye ayugumya Uganda yonna n'abayugumya internet yonna kabaka wa internet buli omu n'avunnama abantu ne bava ku TV lumbuye azze Museveni asobola n'omuwaako ekitundu ku state house gwe ngodda wano ng'oyogera ngodda ku lumbuye olaba bagula bali ba Ashbaga Kato atamanyina kuwandika statement satu atane tasobola gamba bantu atane gwasobola waliwo yalonda nga Ashbaga Kato ya mu convince nzokulonda lumbuye asobola convince nga abantu baleka omanyi baatusiza kuno ku internet nga gojo mmekita kebinyebwa mbuwadde ne wankubadde abantu abamu tebali batuufu tebali perfect naye ffe tumulwanirira lumbuye will never be replaceable ekyo nja kyogera tosobola kuzaawo lumbuye teri yasobola mu replace nga taliyo tuyina okufuna amagezi bameka abatunze sitwageno bameka abatunze Uganda ku bintu ebitono ng'oleta lumbuye mukamwako ng'omuteeka ku bbejo ng'otandika omuwandika wandika ku kasasiro osobola okuwandika ku lumbuye kasasiro omanyi abantu abatutunze mweno sitwago gumanyi lumbuye watadde mu 7 lumbuye yabiza buli muntu amaaso gali ku lumbuye bonna bamafia yabakuba n'abateeka wali bonna bandira ki badabodiras yabakuba n'abateeka wali abadde talina gwasosola gwe kasito tandika okujejjenga ne bakugwamu proof nerabika talina kintu kyabadde aleta kuno ku internet nga tekiriko bujulisi tayinza biteeka kuno ku internet drone ze bajja zikwata abatakyafuna message yabagamba mulinde mu 7 ave mu buyinza ngenda balaga ngenda kubikula ennyumba n'amabaati gaako uzali ategezaaki bwengodda kuno kusose media ngo discussinga kulumbuye nze munda bambadde nga mulwanirira buli avaayo n'avevenga nga yagala okuba lumbuye because nali mmanyi basooka kuleta batamane mirundi basooka kozesa bano baba bakimbugwe live bakozesa bano n'ababloga bali ku kusose media okulaba nga bamunafuya nga kiganye babadde balina muwamba buwambi byonna biganye okutiisatiisa kuganye okuvuma kuganye buno bonna Calvin Rich Kayanja buno bonna obutasinyamanyi obutamane mirundi bonna nga bukuŋŋadde ku lumbuye nga buli omwe mundu asuniza ku lumbuye we wabadde waaka ewa lumbuye wabadde waaka senga tuwabadde waaka mwanoonyiza waaki senga tuwabadde waaka lumbuye mwanoonyiza waaki mwanoonyiza waaki oba tuwabadde waaka yabadde abasuza nga temwebase n'abatambuza embaliga nayanika emirimu gyammwe gye mukola mu bizikiza n'agireeta mu kitangaala mumukyayira mazima nodda wali n'otandika okwogera ebyokunanaagira lumbuye nze mbadde sikwatagana naye nze njagala ateebwe nonsense waliwo akoze lumbuye kyakoze gweosobola okwogera lumbuye bebadde ayogera basobola obikuwa obisome n'obisoma gwe nga nokukola statement 3 ozikola weekwese nensi gye tulimu mugimanyi gweosobola okwogera lumbuye bebadde ayogera oli abadde yateeka abantu ku bunkenke nga baagala namuwayo nga musingo gwe ngodda wano ng'oyogera ebyekisirusiru buli akuba lumbuye n'amutunuzaamu emmundu fitina abala babaanika abala babadde bamukyawalwa views nakuwamba internet nakola linnya eyo ye Uganda tutambulira mu Uganda ya fitina n'alabye ensi ezirina fitina bannayuganda mulina fitina n'obeerawo nga toyagaliza oli nakugamba gwe penge owagira Kyagulanyi kubanga omanye kamokya kubanga kyaliwo
Chikwetagisa kusooka kumanya kamwocha otegere nti abakazi bafira ku malwaliro bafira ku bubalaza bw'amakubo nga tewali ambulance. Chikwetagisa kusooka kumanya Bobi Wine otegere nti oluguudo ery'Ekakuto sirukole. Chikwetagisa kusooka kumanya Bobi Wine otegere nti abantu bafira mu malwaliro teri bitanda teri oxygen teri dagala. Does it need you to know Bobi Wine first? To support him, to know what's wrong, what's going on in our country. To know how Museveni has enslaved us. Wetaga kusooka kumanya Bobi Wine. Eyo lye fitina lye tuvumirira. Fitina lye likumidde Museveni mu buyinza. Senga bantu mwe mwalina emitima nga gisobola okuba eminaku wabweru naye nga munda muli bagagga Museveni alibadde yavadda mu buyinza. Naye abantu abatutunze bantu baffe bwe babakuba nga muvayo nga mugamba mboyo avumirira Obuganda avuma buli omu kubanga baba exposinga. Muyitirize emirubu. Muyitirize emirubu. Ne bagaba obusente buguli abantu emmere babawe emitwalo 10 abayimbi no balabe wasali musalinga bagenze bukimayo bana abantu wala bafe oyimbe emyaka 4 oli mu buyimbi notakwatibwako nnako nti obusente babulekere banna Uganda babagulire emmere mumugenze buno nayo oyimbe emyaka 4 emundu muzisonga mulumbiye kubanga aba exposing emirimu gye mukola kuno de kuli mutandiko okuvevengera okwo lumbuye munayinze muwagira nayinze wadde bimusikwatagana naye inze nkwatagana naye na buli kimo na buli kimu kwatagana naye tewali kyakoze temusobola kikola tosobola kikola bwe bakuwa message nkugambye agri kinji yabuza lumbiye osobola okusoma akatabako nkukirizo kajjeyo ne bamuwa password nakanaga nti nze nje kasoma ono abadde mwana nga yamira omusota tosobola na mumeketerako binyebo bano bansere ko bayina fitina baba anika emirimu jaggwawo baateka mulaiki emirimo gyabwe kyekibakwasa obwo busungu bwe mulaba bonna balumbi asere ko bayina fitina na bujja kubanga babaanika omulaba walampa Bobi Wine kubanga Bobi Wine yamalawo emirimo gyabwe mu parliament waliwo government esobola okugaggawaza bannabyabufuzi nga ya Museveni weri ne tubeera n'ababaka 529 mu parliament ne tugatta Rwanda ne tugatta Kenya ne tugatta Tanzania nga Uganda eyina ababaka Tanzania be omuwendo gwa Tanzania abaka ba parliament abali Tanzania abaka ba parliament abali Kenya abaka ba parliament abali Rwanda Uganda bagatta bonna. Can you imagine? Kenya ina abaka 3 n'okusoba Tanzania ina abaka 3 n'okusoba Rwanda erabika eri mu 10 oba 2 tesuka abaka 3 tesuka abaka 2 fe tubagatta ntujikubisaamu. Ani asobola okugaggawaza munnabyabufuzi mu government ezibadde wonge ya Museveni ngono okujja obuzi ku TV n'ovuma Bobi Wine bakusasula ogenda gisangawa okujja obuji ku ka Facebook n'ovuma family ya Babi n'abaana be bakuwa sente ogenda gisangawa yo government eno yokka yesobola bafula abagagga nga mudiringa eno mudiringa n'eri lwaki temukubalumbye ne mwagala omutto obusi mmwe waliwo asobola okugaggawaza ku government ya Museveni ng'eno ne bakuwa milioni 5 ezagula masuuti ne bakuwa milioni 2 ezagula motoka ne bakuwa milioni 25 gomusala ne bakuwa $5 n'okusobezeza kugendako out. Ani asobola okugaggawaza yo government eririddawa lwaki temuluma amanyo mu bakatolu bwama lwaki temuluma amanyo ne mwagala n'okuteeka ebigere mu toyi kubanga omulimu guggwawo mwagula nga ba independent nga mbatola ba Museveni nga mba silence nga bajje no public nga balimbalimba abantu Museveni vaako lumbuye gyabaddakola n'abandika emundu zonna musinuza muje tewali akoze mulimu lumbuye gwakoze tuteekeddwa okwapreciate nga netumusiima nosanga omuntu ali ku Bobi Wine gwe osobola okumanyira Bobi Wine wali nyo osobola okulinnyawo nali kata wano omwana mu Bangladesh bamute Shakif Nambuzo waye Bobi Wine omumanyi ni mugamba Bobi Wine mumanyi gwe mumanyi ngani. He asked me, are you from Uganda? Yes. Do you know Bobi Wine? I said yes. How do you know him? I know Bobi Wine is a Ugandan leading opposition politician. Bobi Wine atunda munsi yonna, is a brand, is in America, is everywhere. Gwe Muhammad nsere ko bakubuliza na bingo abantu ne batandika okunanagira ani akumanyi ngodda ku mukulembeze w'eggwanga ali mu mpapula za BBC ali mu mpapula za CNN ngotandika omukolya kamawulire mbukubanga omulimo gwa mu parliament agala gumalawo ayagala kusanyawo government ene takolya abantu nga yegaggawaza yokka ayagala kola government eyagaliza abantu ayagala kola government nge sente zaffe tezigwera mbana byabufuzi abatene kye bayamba muri mu parliament mujjuza njijuze naye abantu bakyabona eri Ekakuto na teri ngudo ebutambala teri ngudo mujjuza parliament ensi eyongera kunyika mu bwavu ensi eyongera kubona ebe Bobi Wine byagala okujjawo kyovula mu kuba bubi nnyo is the greatest enemy of all mafias abatusakinga obusakinze nga mutufuna mu bufunyi
temulina kyalo kye mumukubira ekintu kimu kumalawo mirimu gyammwe mu parliament kukyusa kuleeta bukulembeze bugenda kukolera abantu servant leadership civilian leadership ayagala kuleeta bukulembeze bugenda kukolera abantu mmwe omulimu gwammwe giba giweddewo gino emirimu gy'okugula abaka bya parliament gijja kuba tegiriiwo gino emirimu gy'okugula ba independent gijja kuba tegiriiwo gino emirimu gy'okusharinga ssente kwata milioni 10 ronda age limit gijja kuba tegiriiwo munaaba mufunirawa kyemuva mumukubiza busungu ntukubanga yagala kujja weno government yavuwaza abantu amalwaliro ne gavunda buli kimu ne kivunda kubanga sente zigenda muna byabufuzi bw'abyogerako bye masasa okugamutunuzaamu abyogereko anamutambala tujja kumutambala nze mbagambye omunaamagala okunzita mufune esasi temuntemako emikono temuntemako amagulu mujinteeke wano ku mutwe ngende omulundi ogwo naye ng'ensi endowoozaako baganda bange temuddamu okuzanyira ku lumbuye oyo lumbuye kumulaba musajja w'amaanyi abadde musajja w'amaanyi alina gy'atasiza uganda kinene njagala mbabuulire baganda bange kino ekisanja kye tugendamu nga Museveni tavuddemu buyinza nga Museveni tavuddemu buyinza mwe kye mulina okumanya nti embeera ya Uganda mwami Museveni effujjo lye alidabolinga budaboluyizi mu 2016 yajjako Facebook najjako WhatsApp abaina VPN ku Facebook baliko ku luno bajjako internet yonna nga buli kimu bali kikola nkulaga how is doubling his violence mwami Museveni violence ya doubling kato yakugamba mu 2026 waliwo omukisa gw'okuwangula ali mu kufuuwa mulere oyo ali mu mpewo eri kumufuuwa bana abasajja buli kisanja kitugenda mbaba abaladde kiddako effujjo lyabwe balyongerako bwongezi ku luno be baba wambye abaana 5 oluddako bagenda kuwamba mutwalo they are just multiplying their violence tebakulimba nkyakawoweevu n'obuntu bulamu n'embeera ennungi eriwo mu 2026 oyo akulimba mu 2026 tujja kutwala obuyinza nga tebaabutuwadde ku luno oyo munkubira oluyojje wano nkuweya akacupa ka gundi ka strawberry tewaliiwo chance eriwo leero oba nkya chance eriwo anytime okujjako Museveni togirinda mu 2026 bano abasajja balina pulaani nga nnene balina pulaani nga muzisa kyalo gwakulimba nti Museveni mu 2026 tugenda mujjako nkugambye mukuba oluyinku guli akacupa ka strawberry teri mukisa omukisa guliwo leero oba nkya kukwata bipande kujja gavumenti eno mu buyinza so si mu kalulu kana kalulu twagendamu kubalabisa na kubasoomooza uyagamba mbukola structures nupu ku luno mulemeddwa okuwangula naye ekisanja kijja muyinza okuwangula oyo ava ku mwenge bana abasajja they are ready to keep us slaves to make us indigent forever at all costs bateekeddwa okukola buli kimu kye baagala sente zaffe zonna ezaalibadde zikulakulanya eggwanga bazitadde mu byabufuzi kwekumira mu buyinza ng'osuubira nti oyo omuntu alina gy'alagamba ogenda mujjawo mu kalulu oli akugamba mukole structures 2026 is near kubanga mwasuze ku maluwa bana abantu muna Uganda mpuliriza kino kimakinge kweno page you are going to see you're gonna witness what you had never witnessed in your life in these 5 years, in these 4 coming years. These 4 coming years, you're gonna witness what you had never seen in your life. Mubufuzi wa Museveni. You will see what your eyes had never seen. You will see it. Bana bantu balina plan. Baba labo bazikusanya mu Uganda kujifuula nsindala. Olinga kugamba mutugenda mu kulonda. Mbutujjeko Museveni mirembe. Avevingira kuno ku Facebook buli muntu golaba akuba lumbye amukuba lwa nsonga emu yabambula n'abaleka bwerere ono abaleta taliza wikasitotandika okulyamba nansenkwe nga yakwambula nga kuleta kuno nga akwalisa nga kuleta mu koti y'abantu yes kyovula abo n'emundu basongedde ku lumbuye ekiwalanya Kyagulanyi kyovula banga Muhammad Nsereka akuba Kyagulanyi emisana n'ekiro nti omulimo gyabwe mu parliament Kyagulanyi yali agenda gisala atekewo government egenda okukolya gwe muna Uganda nkubuulya amazima oyo busungu alina bungi lwaki nti emirimu gye ababaka aba yali alina okugula bonna aba independent bagenda mu nuupu bonna be yali alina okugula bagenda mu nuupu
be yali atwale wa Museveni be yali financing abana bagenda mu nope bwe busungu ayina obusungu ku Kyagulanyi ayina fitina n'akasajja nga omanyi bana Uganda abamu bayina fitina Gwe byola babyali unadde ko ku TV nalekana na kuba Kyagulanyi namuyita hypocrite namuyita bulirinnya namuvuruga namuteeka eri fitina omulimo gwabwe nabo pakatolu bwama bala bagugenda teri government esobola kugaggawaza banna byabufuzi ngeya Museveni teriyo banansi be bashirikinga be badda wansi be babonabona banna byabufuzi bakola gwagejja mbuto bali muri mu parliament bagabana sente za covid za age limit za term limit za kino za kiri it is a sharing all for money it is a all of sharing money babera mulinga bagabana bugabanye sente eyo government ogenda jijja wetu edire sente zaibadde ziyamba bana Uganda okubazimbira engudo okubakodde ebibayamba nga baziwamba nabyabufuzi nkugambi baba wa milioni 5 za gula masuti okukyala ko buchazi ku TV akole program amwe mtwalo 15 facilitation okugenda e Bulaya nga bamutumye ku mirimu egiri office bamuwa $5 n'okusoma kuli ake eri buluna kuzisoma ku account ye milioni 2 za gula motoka government ogenda jijja we omwako ogwedde balina abaka ba parliament bina mwana mu basatu kuno tulina 5 abiri mu mwendo ogujja parliament ejja tujja kubera na 10 nga no wino waliwo wino east ne wino west nga nayo waliyo mbaka wa parliament wino east no wino west nga nayo waliyo mbaka wa parliament tetugenda mu sente zali badde zikulakulanya Uganda baziteeka mu bino bintu kutema atema mu Uganda ni webuze kigenderwa kiki bo bakugamba tutema atema mu Uganda services zituke mangu ku bantu naye ngera abantu bali mu mbeerambi tuwadde n'ababaka bina mwana binana mbasatu mwako guwedde ekisanje kiwedde kiki ekipya ekyeyongedde ku Uganda kuno tulina 229 kiki ekigenda okweyongerawo nga plani mukola kweyongeza sente muna Uganda kino kanchi kugambi eyo government Kyagulanyi njagala okujjawo efula bana Uganda ne bakamula ne basakinga ne bafula ne ba draininga ayagala kuletawo government gwe kuwolu buto nga malwaliro go mulimu eddagala amasomero mulimu abasomesa neno osanga abasomesa bali mu kuba broker sente baziwa bayimbi babawule ku Kyagulanyi akole ebyera bakole byabo ye mission bakulimba ni mambo tubagula smaya tugula nyimba zaabwe oyo na committee baba managinga basobolo ba controllinga basobolo balaga kibayina okwogera beyawule ku Kyagulanyi ezo na mission ekikubisa Kyagulanyi okwagala omufira konsere kunga yagala muri ya buli kintu kimu kyokabwe ekiti alinnye mu diru agirinyamu Kyagulanyi okuva luyajja bana abasajja bafuna obusajja ku mitima bana ba government egenda mu parliament muri abantu banja batagalya ddala nakuloba ku Kyagulanyi lwaki nti omulimo gwabe gugenda bino byokusiyalinga sente biba bikyaliwo bino byokugula opposition obera mu DP naye ng'oli omulimbe ng'oli spy bina babikyaliwo obeera omuweefula opposition naye ng'oli mukozi ekiro okika mu meeting za Museveni ebyo bijja kuba tebikyaliwo bino byokugula ababaka n'okugula bannabyabufuzi bijja kuba tebikyaliwo sente zaffe zaali badde zigula abantu abo zaawo zitandikako ya bannayuganda kukola nguudo kuteeka bitaala ku makubo niyo mwenje ne bikirya makubo n'ovuga oluguudo lwamba kuva neri nga teri wadde kitala ku kubo muvugira mu nzikiza sente zonna bazirya buli the most expensive thing in Africa is the Museveni's government to be maintained. Yes. Yisima Olex okujja ku kapeji ke navuma babi bamuwa sente ali ku payroll nsere ko mwamulidde nga agamba nti namu handlinga ne mugano okudda mu okuvuma Kyagulanyi ne family ye omugana ngani nga sigwo omusasula wetebye mubateeka ku payroll ne mutababuli abe balina kwogera bwe buno butama ne mirundi babuteeka ku payroll ne batabuwa bahandra ne batababuli abe balina kwogera bajja ku ne basamuka busamusi dumuka akola video akatama ne mirundi ne kasaba empapula za Museveni ne kamuyisa bubi nnyo bwe kamana ne kakomawo wano government ne kakubira simu ne kagamba eyo video gyokoze gijjeeyo wetondere ne Museveni ne kagenda ku Facebook yako ne ketonda nsaba mu nsonyi wabawagizi bwange n'omukulembeze w'eggwanga waliwo video government enkubidde simu njijjeyo babuwe sente buhandola baabwe ne batabuwa byakwogera gundi yamuwe sente n'atandika okudda ku family ya Kyagulanyi ng'agiriisa buli kimu nsereko yamujja suje namuleta Uganda ngo mulimo gwa kuvuma Kyagulanyi yabyogedde nagamba nze namukomako wali omukomako ngani wali omukomako kubanga gwe boss gwe musasula
naye gwe watuuka ku extent importing, you reached on the extent of importing somebody from Switzerland to come here. His job is to abuse someone's family, is to derogate someone's family. That was his job. We know them no tugamba nti no omukulembeze okugamba Kyagulanyi Mukizi ani activist kikola kya kumanyira kya kuvuma bannayuganda, oyo si activist, oyo terrorist. Ani asinga oba terrorist, ani abusinga isima, ani abusinga isima. Mutika abantu kubajja mabanga gibali nembaleta mu nsinga mulimo gwe baze kuvuma abantu, nga baze kuvuma abantu ne mudda mu ne mutandika okubuzabuza bannayuganda. Baganda bange mbabulira ekintu kimu, tulina okwebeereramu. Njagala okubeebaza nga mmaliriza vidiyo eno, njagala okubeebaza nga mmaliriza vidiyo eno. Omulimu gwe mukola tugusiima ogw'okuboola abantu bano, mubawerevo mu peegi bwabwe obwo, mubawerevo nga kimukoze Kenzo. Bajja kutegeera nti eno ensi bagirimu kuboka bwe bati. Buuli yayimirira ne Museveni n'alya ku ssente, najja ku TV n'abafulinga nti ddembe ly'okuwagira gwayagala, oyo mulabe wa Uganda. Tosobola kuwagira muntu atika ba machineries okuva e Somalia ne bajja ne batugumbula bannansi nga bakuba masasi batugumbula nga mpafu n'oŋŋamba mbuno ddembe ly'okuwagira omuntu bw'ati. N'okwatibwa nansonyi n'ogenda ne kukulayira kwe. Abo mubaboole mubalambe bu archive mu butereke. Bamanyi okukola video ne batumanya ne bazijjayo nga tamani mirundi. Bazikola ne bazijjayo nako Calvin Rich. Muzitereke tujja kubajjukiza. Eno government ejja kuvaako. Muzitereke zo video. Olunaku lumu lugenda kukya. Bana abantu bonna tubajjukize bye byayogera. Baali tebakimanyi nti Obote alivaawo. Amin ye yali tamanyi nti alivaawo. Naye bakola ensobi egi. Batuuka ekiseera ne babeera n'akamanyiro. Ne balowooza nti buli munansi balina mufuula muddu. Amin yakola ensobi egi. Kwagala kutwala kitundu kya Tanzania kagenda. Yali aludde ekiseera nga yeewaana. Ye kabaka wa Afrika. Ye Field Marshal. Nga bw'oba osoma amawulire osome ebitibwa bya Amin 7. Nebo yali afuulukuka wano ng'afubutuka wano yayitira wano paka Libya, n'ava e Libya mpaka Iraq mpaka lwe Saudi Arabia mu Jeddah. Ani yali amanyi naye alifubutuka kakumu nga tamanyi waayise. Yeeyitanga kabaka w'abakabaka mu Afrika. Yakola ensobi egi. Nammwe tubalinze, yammwe jja mujja kukola ka mistake be. Munyige peso ekiseera kyammwe kiggweko. Bano bansole kubajja kuba kyaliwo. Bano sima abayisima, sima abaani. Tujja kuba tukyabalaba. Fe tukimanyi nti ezo government zijja kugwa. Tosobola kubba bantu. N'oyavuwaza abantu n'obafuula abanaku mu nsi yaabwe. N'oddira omunnansi n'omufuula omuddu mu nsi ye. N'oddira omwana ow'enzaala n'omufuula second class citizen. Omunigeria yazze eggulo, Omunyarwanda yazze eggulo, Omunakenya yazze eggulo n'afuna ID ng'efaanana n'eyange. Ne mubawa amataka ne bazimba. Ne muddira ebizimbe zonna ekonomi ne muzikwasa abagwira. Ne mubawa n'amataka gaabwere ne mubawa ne tax holiday zaabwere. Munnayuganda n'abeera mu nsi nga yabonaabona bubonyibonyi. Musolo gwe mungi naye nga mumugamba kola nnyo tuyimuse ekonomi. Bunnanfuusa obufaanana bwe butyo. Katonda tasobola butunuulya n'agamba kanzirike. Katonda tasobola kutunuulya bifaanana bwe bityo n'asirika. Ekiseera kyammwe kigenda kujja mujja kukola mistake mu bweti. Amini yali takisuubira ekyalwawo. Amini y'omu ku bakulembeze abaliwo nga tebasuubira nti n'obuyinza alibuvaamu. Yafuga Uganda nga tewali parliament, n'afuga Uganda nga tewali ssemateeka, n'afuga Uganda nga tewali na constitution nga yawa biragiro bye bateeka mu nkola. Naye tewali gye tumanyi gyali ssaawa ya leero. Y'omu ku bannabyabufuzi mu Uganda nga bwe bakutuma ekijja kye gye kiri. Nga bwe bakutuma ekijja kye gye kiri tosobola kireeta. Obote yasanyawo olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka, yasse Kabaka Lulamba n'abantu yatta abantu nga 3 mu 1966. Ani yali amanyi Obote ku maanyi ge yali alina? Naye essaawa ya leero ogenda wano akokolo ba bodyguard ne convoy kati kyukyu. Ba bodyguard convoy ezimuwerekera kyukyu muddo gwe gumukuuma ye security. Ekyo ekiseera kijja kubaawo. Kijja mukole buli kimu kye mukola. Mudire bannansi mbafuula abaddu. Mubonyaabonya abantu bammwe. Ng'otunuulya Muhammad Nsiriko avaayo ne yeeteeka ku TV n'atandika okulimbalimba abantu. Simanya Uganda. Simanya ate bannayuganda muzuukuke. Mulekerawo okubafuula champs. Bano abasajja temuteekeddwa bafollowinga. These are money, these are workers, these are mafias.
omutanja ku TV nakulimba limba musomo obusawo America yagala abasawo mutwalo milioni namba president wa Kenya yagenze US UK nayogera ne prime minister John Boris baba wa abasawo musomo abasawo weteketeke abana Uganda mujja gena mukolo obusawo Museveni mu government ya Museveni mu Uganda asobola sarawana tuina banansi bameka mwagalo kola relevance nokola manya ku social media kubanga mulabe nsiti yabagala muleta bye bagala owulira ne mutandiko kulimba limba bana Uganda somo obusawo musomo obusawo tuina abasawo mu Uganda banansi nga tebalina milimo musoke muyamba baba sesule mitwala abiri nyumba ya mitwala 15 afisa keta muyamba abo muyamba abasawo abali mu Uganda muyamba abasomesa abakuba broke mubafunide emirimu government ya Museveni esobola okufunira omulimu okusasula milioni 5 mu Bungereza obwebweru ngolaba n'abaliyo abazifune yagala bazza wano ebalangira okubanga be supporting opposition babadde ngaba wakyagulanye mmere gwe mujye bana Uganda mbalinyise mbatwale bweru mbuno basoma obusawo bafune sente nyingi mu bana Uganda mubagaza mu bwakadama jafuna olusamu naweerezako 5 muleke tulimba bana Uganda mubagala mu bwakadama jakolya nusu lusambu ne mubasasulako 5 naweerezako 5 eka temusobola kutwala mu Uganda mu America mu government mmwe gwe nsereko bine byozi tobizanga ku social media tobizanga ku social media ngolimba abantu government ya Museveni tesobola kwagaliza mu Uganda fuluma bweru mwe mufunira mulimu never nga nabaliyo abetetenkanya abeyi abafuluma kuzaabo mwagala badde mbasabira kudda abamu watandika no bawo obutwa mbwe ba support nga Kyagulanyi gwe nekena mwe kutufulinga mulekirawo kutufulinga fe tujja batereza mu line mu Uganda togula bino bibozi bozi government ya Museveni tasobola kulinya nyonyi agende ebungereza akunonyeza emirimu nga Uhuru Kenyatta kiyakoze ekyo Museveni tasobola kikola n'abali asaba badde bwoba okolera milioni 6 n'okwambuka Museveni asaba okomewo Kampala lwaki nti abamanyi mmwe mu supporting nga Bobi Wine mwe mbadde mu supporting nga revolution eyimirirawo ku sente tasobola Museveni kulinya nyonyi genda Bungereza nga bana Uganda bafira mu bwakadama emiramba alabagikomawo tamanyi na kumanya kigenda maaso bagala bateka mu bwakadama tebasobola kufuna basawo Museveni tasobola kulinya nyonyi agende mu Bungereza oba minister yenna atuteseze tufune ku mirime emirungi Uganda bagisembya Uganda yali mu kunseza abaluwingi bwanga abakozi nga bava Uganda nga baba voluwinga naye kati nobogende kata tebamuwebwa manager osanga liba na Kenya fa abasembayo kati mu East Africa fa abasembayo ngoda walingo ndawo ngotaniko okutusesemera ko tugambe beboze bitategereka mbusimanya abana Uganda musomo obusawo mweteketeke emikisa wejiriji kujja ngenda kogera ne government eno tutekeyo smart ogere tugende ku parliament bichi mutulimba limba Museveni gwe Museveni sobola okulowoleza bana Uganda abakulembeza abasobola okulowoleza abantu babwe government ya Museveni terimu mwe musaba n'abagenda abekolya kiberisa nabo badde kyemusaba nze nali Dubai one nga eyo ekyalo bakita sunapo mu supermarket bagita mango nensinka no munyarwanda nimu femanyi betubeere eyo mu yebweru betwesinkana twebuuzako hi bro kasankulaba ngoli muddugafu how are you where do you come from I come from Rwanda ningamba n'abanyarwanda wano bajja ntieka twatandika okujja president waffe yajja wano n'ateesa omusaala gwaffe UA yali yagala abakozi mu Rwanda Kagame yasoka kulinya nyonyi najja mu UA n'ateesa omusaala gw'abanyarwanda mubagala mugenda basasula mmeka wasanga ngo munyarwanda nga bamusasula 2,208 security nga amawanga amalala bana Uganda basasula 1,800 2,000 ekyo musobola kikola government ya Museveni esobola ezo sente Museveni zimukwasa obujja mwagala tusakinga mu kutujja ko musoro bwe tuweereza bwe mukekejjula temusobola tuteeseza temusobola ekyo temusobola kikola temuleke kubuzaabuza abantu muleke kubuzaabuza abantu government endala bakulembeze bayinuka ne bagenda mu mawanga ne bateesa embeera y'abakozi bawe basindika mawanga ne bateesa n'abakulembeze baayo nti abantu baffe bambi bali mu mbeera kimwe temusobola mwakalambula abantu bamwe bameka mawanga g'abawalabu bamawanga g'abazungu mwakagenda nga mugende okusayininga diiru zabyammwe temusayininga diiru na kuyamba bana Uganda baliyo omuna Uganda gyali yonna alinga mulekwa temusobola muyamba mudde kuno ku TV ne mubuzaabuza abaana ku Facebook bwammwe Kagame ayimuka n'aveerwana n'agenda e Dubai n'ateesa omusaala n'osanga ng'omunyarwanda bamusasula 2 lunaza milioni 2.8 ng'omuna Uganda afuna 2
bino byekugamba bituufu kampani gyeziri nali ngikoleddeko ng'omusaala ogwaffe gwanjawulo ku babangali n'abanepaal era nga bakugamba toyogera ze tubasasula nga mwe contract musayininga za njawulo bino byekugamba bituufu bagamba bakubuuza osasula meka toyogera bagambe ensasulwa ng'ezaabwe bakubuulira ezaabwe baba bakuwa contract ogisayininga bakugamba ze babasasula abalala bali tobagamba ze bakuwadde entuufu bwe contract eyiyo osayininga ya njawulo ng'erimu ssente nnyingi ku z'abalala ebyo gyebiri Kagame yalinnya nyonyi n'aveerwana n'agenda UAE n'ateesa omusaala gw'abanyarwanda wabasanga nga bafuna 2,000 nga abalala bafuna 2,800 nga abalala bafuna 2,000 ebyo Museveni tasobola bikola fe bannayuganda bwe mufuluma ne mugenda ebweru oba ogenze ku lulwo ogobera mulekwa muse gavumenti ya Museveni terina interest mu ggwe erinze kosindika batemeko omusolo ngoda kulinga ofulinga abantu nti simanya musoma obusawo nze mbabuulira ebituufu musoma obusawo gavumenti mujja kufuna mmwe Uhuru kye yakoze okugenda e Bungereza anonye contract anonyiza abannakenya abasawo contract gavumenti ya Museveni esobola kikola mubeere bamazima muleke muli basajja basiraamu temuswaza Katonda lwaki mulimbalimba abantu Museveni asobola kikola n'alinyenyonyi n'agenda e Bungereza afunye abannayuganda emirimu abasawo bali mu Uganda babonaabona abasomesa abali mu kuba buloka asobola mumufa kimu ani yakomyewo atuule Pulani ya muyakwavuwaza abantu musobolo bafuga obulungi nga basabiriza mubaweerezayo ekyetano ku mobile money sindika kune namba yonkuweereza ebiri kayeekakoza etano gituuse ebyo bye mwagala kubawa bubi wani ayagala omugabirira nga bamuwirisa buliisa buli muntu ayagala okwerisa yeerabirire mulekerawo okufuulinga abantu ku social media mulekerawo okufuulinga abantu bino bannayuganda byebaagala okuwira n'omusanga kulinga alaba ali mu kuwakinga oli mutuufu onalebo byogera bya mazima tewaliwo mazima ono omusajja aweereza gavumenti ya Museveni emyaka 15 mu palamenti tewaliwo mazima muleke kutufuulinga gavumenti ya Museveni olina common sense nkesobola okulinga Museveni n'alinnya ennyonyi n'agenda e Bungereza wano ng'agenze bateseza mmwe use brain muleke kubeera nammwe beebafu Museveni asobola ng'alaba n'abo abaagenda abeekulira kye balya asaba bakomewo agamba mbu be basupportinga gavumenti ya Bobi Wine be bamuwa ezaagula amafuta mu campaign gw'olaba ekyo kisoboka ayagala bafe n'offa ngoto tulima musome mubere basawo mbera ngenda abazadde muweri abana bafuke bannansi America kati yagala akadde kalamba akabasawo ani anabatwalayo mu America ani anabatwalayo ani anaboogirya ani anabagattayo nga mwe mwefako mwekka mubuzaabuza abantu muleke kubuzaabuza bannayuganda mujja ku TV ne mukozesa enzungu kubanga mwasomera Bungereza ne mukosa zitamu zenzibu kubanga muina positions ezamanyi mukosa title man fe Uganda abasinzo tuyiwano tusembya bayivu bebananyini title basinzo no tusembya fote tukyatya title tukimanyi bulungi tezo title ze mukoseza okufuulinga abaana nimbafuulya ddala abasiru musome nnyo soma bibyo muganda wange wetetenkanye bibyo panga bobo inengeri gyosobola okufuluma yiya bana abasajja otuuka ne ku airport ng'oyina employment visa ne bagaana oyitawo ng'onimbalimba ng'ongamba bikigu oyina akatabo oyina fever oyina akatabo ka yellow fever oyina visa ya employment oyina buli kimu ekikusomesa eggwanga buli kimu wakikoze ne Interpol ng'ogirina ne basooka ne bakuteekaawo sooka obeeraawo tumale okugigiraja baagala obeeko ky'obawa eyo gavumenti nayo fa abantu amu tetukyakola n'ebyo bipapula mbu simanyi ogenda kunoonya yellow fever kubanga omanyi ne boona atuuka ku airport nga bino biina era olina okulekawo kyoleseewo nze ngenda bugenzi ku airport nga mpaayo nguzi nga mpitawo kubanga biri bijja kumalira ebiseera byabwere nja kubifuna nayo nsasule njije ku airport nga byonna mbiina era munemeso oyitawo finally mbaweze mbawadde kati waki mbamenyekana ebyo ebintu ba agent mubabuuza baleeta abaana ebyo ebintu bajja nabyo naye ba agent bamala kuba simu kwaba bali ku gate nti nsindise namba yange eri mu uniform kuliko erinnya Steve Company bagenda otuuka balinga bonna babamanyi naye nga babalisiza dda waki mutumanyira ne mutumalya ebiseera buli kimu okikola no processing ekipapula kyonna ekyetaagisa n'otuuka ku airport ne bagamba toyitawo naye nga buli kimu okirina kati bagenda yitawo nga n'okuyita ku kisaawe mubalemesaawo ng'alina ssente zazitaddemu visa ye mugiraba tikiti abaana abafiiriddwa tikiti zaabwe muzimanyi ne baddamu ne bagula endala waliwo ennyonyi nga zo tikiti bwe beegenze oddamu okufuna ndala oluusi n'olinyuwinga buli nyuwinzi n'otekamu ssente
mwene mudda wanne mufulinga bana Uganda ne mbalimba musome obusawo ya government esobola ba planning ya mu 7 terimu mpoze ya Kyagulanyi kubanga ya Kyagulanyi y'abantu bana basajja simu mabaleta mu buyinza tebalina kye babegu yako babalabanga nkoko abo badira bali omukola sente. Those are dealers bali mu government kola sente nsere kubamuwa milioni nga 5 musala nesine ezite bali ezabudirwa osubira kugamba ki abakwagaliza kyo oyo sobola mugamba va mu parliament okuyingira parliament balumama nnyo ne balogane bagenda ku basawone bakola buli kimune ne babadiala forms kuba agent banyazi ne bakola buli kasasuro yenno okulanga badde mu parliament duwa sente impetitive government ya Museveni zabo bana byabufuzi nga teri yo government yonna mu Africa esasula bana byabufuzi nge ya Museveni lwaje omumu abakumidde ojoli wo opposition sente ne zikusirwalizeri ne kyakuta parliament no kyabyerwa amaja mu buzabu z'abantu mukyusize nnimi wali mu parliament kasotuka wali n'okwata ku musala ennimi zikyuka bi wali yogere nunga wekyanga mbatuuze mu balonzi botuka eri bifa Bobi Wine yabagamba nga si yali mu ntebe parliament terina waka mwe changira no bali nga temunayingira mu ntebe bwe mutuuka wali mu state house ennimi zikyuka bino ogundi byabadayogera nga kulumbuye nga mumukuba kubanga yogera mazima. Balamusiza baganda bange nsonyiwe okulekana ennyo ekiro sebase nalabye ensereko ng'avuma omukulembeze ffenna gututunulidde essubiri ya Uganda nawulidde ennaku neŋŋenda nennonya video za Shakira ziyakola nenginoonya nengireeta neŋŋamba nowe tosobola kubuzaabuza bannansi gwe toli mutuufu toina moral authority evuma Kyagulanyi toina moral authority ejaji nga lumbuye kubanga toli mutuufu yourself you a snake okyusa bukyusa kala bwoti tetusobola kukkiririzaamu omuntu omulala je agayidinga Kyagulanyi avume lumbuye sinsereko si buno butaamana emirundi si bano bakimbugwera I've never betulina okuwuliriza nga bavuma lumbuye balala mwe temuliimu kubanga mwe muli bakozi everybody knows. Balamusiza baganda bange bere bulungi kimekinze kiriya lumbuye tumunoonye abali ettake NNC Uganda yamwe mujja kudda essaawa yonna mujja kudda mu nsi yammwe naye mweddeko emitima gyammwe gigume kola omulimu gwonna gw'okola gaana ssente y'ekibi bana abasajja tebalina kye bakwagaliza buli bw'okwata ssente baba baguliddemu naawe ng'otunze n'ensi yo ng'otunze n'omulembe gwo ng'otunze n'abaana bo ensobi bajjajjaffe ze baakola ze zitubonya essaawa yaliro zitubonyabonya essaawa eno babadyekadyeka ne babasiriwoza ne babasuubiza ensi n'eggulu Obote bwe yali agamba Ssekabaka Muteesa ow'okubiri omuwa support addire ekibiina kya Kabaka yekka akigatte ku kya UPC yamusuubiza ensi n'eggulu kye yamusasula mu 1966 kwoca lubiri na kumusula mu buwawanguse gye yamuttira tulekerawo okusirwaza bannabyabufuzi balimba oli naakulima nti alina kyakubalira talina kyakubalira bano tebalina kye bakubalira abo bansereko okujja kuno ne babawa emitwalo 5 ku social media babafuulinga they made you political champs tebalina kyamakulu kye babaagaza olibeeramu kusabiriza bakuwa emitwalo 5 gikuvuga empaka ddi nga sisitimu yafa tulina kyusa bukulembeze nojja kuno ku social media notandika omuwaana oli mutufu honalebo oyo honalebo nsereko yakumidde Museveni mu buyinza gugwowaana Museveni anaava watya ng'omuntu gwe tulina okulwanisa aveewo gw'omukumidde mundu oli muli mu comment omuwaana kubanga baakuwa emitwalo 5 negye emitwalo 5 gikolera ki ng'enkya ogenda lwala boonaalwala asima nga weetaaga kulongoosa era ogenda kubira nsereko akumanyi yazikuwera ku social media goli kuno ku comment obuzaabuza abantu nsereko oli mutuufu you are right honorable kubanga baakuwa ekyetaano ekyo ekyetaano kisobola kuyamba ki mwana gwe sister gwandaba brother gwandaba egyo emitwalo 5 nsereko gyakwa ku social media gikuyamba ki ng'enkya kansa kutte osobola okugenda emulago n'osangayo obuyambi gwe twetaaga okutereza sisitimu eterere muve kuba n'abantu ababuzaabuza mufune emitima emigumu temulya mu nsi yammwe lukwerwa abantu butono lowooza ku mulembe oguddaku ensobi bajjajjaffe ze baakola amakungula tugagaba nakati naye laba nti amakungula gali heve nnyo ate nga ga bulumi
abasajja batufudde abadde mu nsi yaffe ninga bino ebintu bajjajja be babikola era mu bye muli mukola mumanyi kye bazimbe kigenda okuddawo n'omwana wo gwogenda okuzaala kyagenda ofeesinga maaso ojja kuba tolinawo nga tebajjukira nti gwe baakuwa ne ssente n'owaayo munno eyali akulwanirira tewali alimanya baakusasula eyawaddeyo olumbuye nkubuulira gavumenti eriddawo ng'olisewo omwana wo nga gwe oli mufu tebagenda mumanya tebamumanyi na mumanya nti mutabanyi wo yenna muwala wo yennanca naye omanyi obulamu bw'omuleseemu tuli mu kubonaabona lw'abazadde baffe ensobi ze baakola ne baleeta omusajja ono mu buyinza ng'abawadde ebisuubizo mutwalo na mutwalo ebisuubizo byonna bye yabagamba abasasuddemu kintu kimu kusindika abaana baabwe mu buddu bagwera mu bwakadaama bagwera mu kiliningi ne diguli zaabwe n'ebitabo byabwe gubadde wali bakusufuli nga bakuwa 15,000 zigenda kukolera ki emiliyoni 5 zigenda kukolera ki bayimbi mmwe abatasobola kwekolerera mwekolerere nga Kyagulanyi musajja atunde sapati asaze enviiri ne yeeyimirizaawo ayina ebintu okutali sente za steeki ebyamu byonna biyimiddewo ku sente za Museveni kutunda bannammwe mwe bamayanja mmwe mwekolerere muve mu bino ebintu by'obwereeri mufune emitima mubeere baavu kungulu munda mubeere bagagga mufune emitima emigumu mukole ensobi abaana baffe ze bagenda okusafalinga mu maaso bali ze baakola nammwe ze muddamu bye baakola nammwe bye mukola mufune emitima emigumu tusanyawo bintu muzimba bizimbe musiba wa Museveni musiba Arua musiba Gulu musabiriza busente amaloboozi gammwe gasirike bwe batemula abaana ku street temuba postinga kyokka be bawagizi bammwe kati mwe muli bantu bakikaaki mupostinge lumbuye tonnabakulabako abanja lumbuye tonnabakulabako abanja muna Uganda munnaabwe lwaki nti kubange baana mpostinga eri omusaala tebajja musasula payroll Ugandans, if you don't wake up, time is coming to understand the price, the gravity of the price which Little Nabukenya paid. Time is coming for every Ugandan to understand the gravity of the price that Frank Sentes are paid. You will get it. You will know it. Muja Chitegera. Where this Uganda is going with our leaders, you will get to know it. Whether you like it or not, you will understand. Namwe abachebas nga mukyali mukali mu 7 abeewo. You will understand nga bakusengula ku mataka go batekawo wansi ndala. You will get it. You will get it. Mukama bakuume mubeere bulungi.